Tata ng'omwoyo atuuse, ye wabeera w'enjawulo. Tata ng'omwoyo atuuse, ye wabeera w'enjawulo. Haleluya, haleluya. Oluganda Mukama yeebazibwe. Mwasuze mutya? Kansubire nti ffenna twasuze bulungi. Kale abali muwasiibye otya? Mwasiibye mutya? Kansubire nti nno mwasiibye bulungi. Buli omu anaafunira vidiyo eno. Yes, essaawa z'onoobaako nkulamusizzaako mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Twebaza Yesu Kristo abukeseze wange neyo n'abukeesa. Kansubire nti ffenna tuli bulungi weewaawo. Olunaku olwaleero nsooka okwebaza buli sekino mubambi havaayo nosubscribinga n'owaayo akaddeko n'owatchinga n'owaayo akaddeko nosupportinga munsupportinga yonna gyonsupportinga. Mukama akumpeera omukisa. Si lwa maanyi si lwa buyinza naye lw'ekisangulumiza Mukama kuba sinze wabula erinnya lye liba ligulumizibwa. Neebaza Mukama ku lw'oyo atwala akadde n'osheyaringirako munno. Webale nnyo webalire ddala. Mukama akumpeera ekyosinga okwagala. So n'ekirala omupya yenna ayakanneegattako subscribinga, commentinga, sharinga. N'ekirala bwe mba nzizeeko ku page yo nenkusupportinga on that day nkwegayiridde tonsupportinga. Era nange bw'oba olabye ng'olunaku olusoosoze wange ne sijjawo kitegeeza saagala tukole mistake sub zaffe bazitwale. Ninda olunaku oluddako nenzija gy'oli oba sometime nzija nendabako content wo then nemmala nenkomawo enkeera nensubscribinga. So naawe mpya abadde tannakimanya nsaba onsubscribinge naye bwenkulaba commentinga down yawo bwenkulaba nja kujja next day nange nkusubscribinge twesupportinge. Mukama wampeera omukisa nga twesupportinga. Togwamu maanyi yenna abadde aweddemu amaanyi obuweereza bwo YouTube channel ejja ttambula olw'amaanyi ga Mukama. Tosooka focusinga ku ki kyokola wabula focusinga ku ki kulinnya waggulu nga tetulina ky'olina. Sooka ofocusinge ku ki kyokola. Ke kalowoozo k'olunaku ke mbadde nziza obbawaayo. Kale abampeera omukisa Mukama olunaku olwaleero katukole omwoyo omutukufu ayogereko n'emmeeme zaffe. Katonda kitaffe, Katonda omwana, Katonda omwoyo omutukufu. Taata nkwaniriza kubakabaka jangu ofuge akamwa kange nvemu ebigambo ebyo ebisaanidde okuva mu okutuukira mu batukuvu bo. Taata twala amagezi gange, twala entegeera yange mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulungi. Nkozesa kubanga ndi kiberu byakunze sisobola nze mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Haleluya. Yes, olunaku olwaleero tugenda kusomako ku kitabo eky'olubereberye. Ng'omulamwa gwaffe gwe tugenda okusimba olunaku olwaleero tukabirire Mukama atutonde bujja. Mu mwaka guno tubeere bajja mu mwoyo ne mu mubiri. Haleluya. Tukabirire Mukama atutonde obujja. Bingi ebibadde bitulemesa okubeera nga tutondebwa obujja. Bingi ebirowoozo ebibi ebikyamu byonna byonna. Naye olwaleero tukabirire Mukama atonde bujja eggwanga lyaffe, atonde bujja ensi yaffe, atonde bujja buli kyaffe kyonna. Bw'onoogendawo mu lubereberye n'osoma wonna okuva ku linnya eryalusooka waliwo okutonda. Kati kitegeeza olwaleero tukabirire Mukama atutonde bujja, asindike omwoyo we atumaamireko. Haleluya. Tugenda kusoma ennyiriri zaffe naye ojja kugisoma yonna essuula yonna. Mukama anaakumpeera omukisa. Olunyiriri olusooka lugamba, ssuula esooka olunyiriri olusooka olubereberye Katonda yatonda ensi n'eggulu. Olunyiriri olwokubiri ensi yali erina ensi yali njereere ng'eyeetabudde ne kizikiza kyali kingi n'ekizikiza kyali kungulu ku buziba. Haleluya. Mukama yasobola otonda ensi n'eggulu naye ate kwaliko ekizikiza. Kati kitegeeza tubadde tulina ekizikiza kye tulimu, tubadde tulina embeera ezo ze tuyitamu ezo. Olwaleero tugenda kukola tutya? Kyekiddako olunyiriri olwo tubadde tweyongerayo
ayita ekizikiza ebuziba, omwoyo gwa Katonda ne gumaamira, haleluya, kungulu kw'amazzi. Leero tusaba omwoyo wa Mukama atumaamire. Yeffe ababadde balina ebizibu, yeffe tulina ensi etabunkanya, yeffe tulina buli kimu ekitabunkanya, naye lwaleero tukoowoola omwoyo wa Mukama atumaamireko, amaamire ku nsi yaffe, amaamire ku bantu bonna, haleluya, amaamire ku nsi yonna, atumaamireko, haleluya. Kale Katonda n'ayogera nti wabeewo obutangaavu, ne waba obutangaavu, haleluya. Olunaku olwaleero awo tugenda okutambulira, Mukama leka atangaaze buli kyaffe, leka wabeewo obutangaavu mu buli kye tubadde tukola, muganda wange, leka wabeewo obutangaavu mu nsi yaffe, leka wabeewo obutangaavu mu mirimu gyaffe, leka wabeewo obutangaavu. Katonda bw'aba yagambye nti Mukama n'agamba leka asindike omwoyo we aleete ebyo bye twetaaga. Bingi muganda wange by'obadde oyagala, bingi by'olaajanidde Mukama omwaka oguwedde, naye ku mwaka guno tukabirire Mukama nga bwe tusimbye omusingi, tusimba omusingi omujja, tukabirire Mukama olwaleero, haleluya, atutonde bujja, atutonde bujja, haleluya. Yes, abadde yebuuza, tusoma mu Genesis verse 1, chapter 1 verse 1, haleluya. Mukama bw'agenda okutukola, leka atutonde bujja. Ebyo byonna ebibadde biganye mu ffe, ebibadde bigulumbadde, ebibadde bituyimiriddeko nga tulemereddwa, baganda bange, mukwano kaabirira Mukama olwaleero, tatuleka nga bw'atusanze, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda. Ayi omwoyo tukwetaaga, ayi omwoyo wa Mukama, ayi omwoyo tukwetaaga, ayi kabaka w'abakabaka gwe, ayi omwoyo tukwetaaga, omwoyo tukwetaaga, taata wange omwoyo tukwetaaga, kabaka w'abakabaka omwoyo tukwetaaga, olwaleero taata tumbe bujjaffe, mwoyo wa Mukama nga tusobeddwa taata, tuyita ggwe omulungi waffe Mukama, mwoyo wa Mukama nga tukuyita taata, jangu munnange omaamire leero, ayi omwoyo tukwetaaga. Katonda kitaffe, Katonda omwana, Katonda omwoyo omutukuvu taata, tujja maaso gwe mukwano gwange nga tukusinza tukutendereza, kubanga Mukama osaanidde, osaanidde gwe omutukuvu w'abatukuvu, osaanidde gwe omwana gw'endiga taata, tujja maaso gwe omulungi wange, tusooka okwebaza ku lw'ekirabo eky'obulamu, tukwebaza ku lw'obulabirizi bw'otutaddeko ekyokulya ekyokunywa ekyokwambala, tukwebaza ku lw'okusoma n'okusiiba kuba tutwalamu okwennaku 14 Mukama taata, weebale gwe omutukuvu w'abatukuvu, ayogera n'emmeeme zaffe, ayogera n'omwoyo w'amagezi gaffe taata, kabaka w'abakabaka, n'otuwambaatira n'okwerawo ku buli kadde nga tukaaba n'otusangula amaziga, weebale gwe omusumba omulungi asanyusa abatalina ssanyu, weebale gwe anaaza ennaku gw'abo abalina ennaku Mukama, weebale gwe awonya abalwadde ne batambula Mukama, weebale gwe asimbula ebisimbe ebyasimbibwa mu bisitaani Mukama taata, bye tulabyeko ne bye tutalabyeko mukwano, weebale gwe atujja mu nfuufu n'otutuuza n'abalangira Mukama, weebale gwe Katonda ow'amaanyi atambuza ababadde tebaasoma ne balinnya ku nnyonyi Mukama, weebale gwe Mukama taata, kabaka w'abakabaka akuba ekkubo awatali kkubo, weebale gwe akuba ekkubo Mukama taata mu ddungu ne wabaawo amazzi Mukama, weebale gwe akuba ekkubo mu lukoola ne wabaawo ekkubo mukwano gwange, oli Katonda ow'amaanyi ow'obuyinza atafaananika atenkanika, terina omwakwenkana, alibaawo era olibaawo emisana n'ekiro ye gwe Katonda, teweeba katobo ng'otatosimagga, oli Katonda ow'amaanyi taata, gwe Katonda ow'ebiro n'ebiseera taata, asuubiza ensi n'eggulu Mukama taata, kabaka w'abakabaka, teri mwana wa muntu asobola bituwa Mukama, teri mwana wa muntu asobola bitusuubiza ne biba mukwano gwange. Akaseera ak'olwaleero tujja amaaso go Mukama taata, kabaka w'abakabaka, ng'ekigambo kyo nga bwe kigambye nti waaliwo
entabunkana mukama kabaka w'abakabaka ne wabaawo mukama taata kabaka w'abakabaka ekirembo n'ogamba nti nno kibeewo kino taata kabaka w'abakabaka naye ffe b'obugenda okuwa ebyo tetusaanidde mukama tetulina kye tuli mukwano olwaleero tusaasiri tutambula tulina obusungu obujja busibukамuffe emputu amalala taata obutasonyiwa mukwano yegwe katonda aliwo yegwe katonda alibeerawo tukwetaaga katonda wange tukwetaaga omusungu omulungi yegwe taata wange taata nkuyita mukwano gwange nkuyita kabite wange nsaasira wembadde ntambula obubi nsaasira mukwano gwange okutijjisa naye nga sisaanidde kutijjisa mukama okuyita naye nga sisaanidde kuyita nsaasira olw'ensi yaffe mukama nsaasira olw'emirimu gye tukola mukama nsaasira olw'abakama baffe mukama nsaasira olw'abaana baffe mukama baseeguuse mukama taata bakola byanze mukama taata beerabidde mukwano gwange tebamanyi na katonda mukama naye olwaleero mukwano tukomyewo gy'oli ssebo yeggwe ayina ebbomba eppya yeggwe ayina emitima emipya tukomyewo taata nga tusabya kisonyiwo otuzzeewo bujja mukwano gwange otubombe bujja taata wange olunaku olwaleero tukwetaaga mugambe nkwetaaga mukwano gwange yesu tinkwetaaga mukama nkwetaaga taata etaaga omulungi nkwetaaga mubabujja taaga omukwano nkwetaaga omwoyo gwange guwone abaana bakwetaaga mukama bakwetaaga taata tukwetaaga omulungi wange taata emitima gyaffe gibadde gijjuddeko obukyayi mukama taata evuba mukama taata amalala sukuti naye olwaleero nsaasira omutukuvu w'abatukuvu nsaasira omusungu omulungi tunaaze bujja mukwano gwange tuze bujja katonda omulamu tuze bujja empologoma ya yuda yegwe katonda gwe twesize mukama yegwe yatusuubiza n'ogamba ekibi kyaffe nekinaabanga kitwakadde nga bandera emyufu n'otunaaza n'otukuza mukwano tunaaze n'omusaayi gwe taata tetusaanidde tunaaze tusobola okujja otusaaniza otubumba obujja onootubumba otyanga tuyina emputu muffe onootubumba otyanga obubbi buli muffe taata ensi yaffe yejjudde obutemu okuyiwa omusaayi yemerera mukwano gwange ku lw'ensi yaffe yemerera ku lw'amagenda gaffe mukama ng'amagombe gasomye mukama gw'oba oyimiriza mukwano taata kabaka w'abakabaka tukuma ebyoto ebitali bya bwakatonda naye olwaleero saasira naaza n'omusaayi gwo naaza ku lw'omukyalo oyo akukoowola naaza ku lw'omwami oyo akuyita naaza ku lw'omwana oyo mukama taata kabaka w'abakabaka akuyita enkya n'eggulu taata ku lw'abalwadde saasira kuwadde bawetemusuubi saasira saasira omutukuvu w'abatukuvu omulungi wange yesu tukoowola taata olunaku olwaleero tugyemu empiiga muffe tugyemu obusungu mukama emputu amalala sukuti taata sukuti amalala yasuulibwa sitaani ku nsi yali malayika yeekusinza mu maanyi naffe abaweereza ba mukama mukama taata tusuulibwa n'okusuulibwa mukama anti amalala gatuyenze naye olwaleero tugyemu amalala twala amalala mukama ffe tetusobola kuleka kibi naye ng'osobola okitutamya tutamya ekibi ekibadde kifugira mu ffe tamya omukyalo oyo omwami oyo tamya omuweereza wa mukama oyo ekibi ekibadde kimufugira mu mukama taata olwaleero tukooye ekibi gitutikuliko muffe ffe tutasonyiwa mukama naye olwaleero tusaba ekisa ekisonyiwa batusonyiwe betwasobya naffe tubasonyiwe mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu weebale Yesu weebale omutukuvu w'abatukuvu weebale omusumba omulungi taata tujja maaso go nga twambala omusaayi gwo mukama twambala ebyambalo ebyeru mukama taata nga tukomyewo taata tusaba tubumba bojja nga bw'otumya ekigambo kyo taata tukwebaza kubanga oli mulungi oyogera naffe mukama weebale gwayogera tuwadde ekigambo kyo mukama olwaleero mukama taata tusaba omumbe bujja ebyaffe byonna mukama taata bitonde bibeere bujja obulamu bwaffe bubeere bujja
ababadde endwadde mukama ziwone, ababadde mukama taata obusibe mufu obw'omubiri n'obw'omwoyo obusumulubwe mukama, bangi bali mu magomera mukama taata yegwe katonda abumba ebijja, bomba amatima ababa bakoma ku deportation mukama, bomba emitima gyabo mukama taata ababadde babatambulirako mukama, bomba emitima gyabo bakama baffe mukama emijja, naffe tukyuse mukama taata, olwo bakama baffe babugula naffe ne tubugula, olwaleero mukama tusaba kubumbibwa mu bujja, mu financial tubumbibwe bujja mukama, tonda ebijja muffe mukama, tonda emirimu emijja muffe mukama, okukuweereza tukuweereze mu maanyi mukama taata, ekisumuluzo kye kituweebwe mukama, kitujjule mukwano gwange tutambulenga nakyo buli kadde mukama, twambaze mukama taata omusana, omwoyo wo mukama taata atumaamireko mukama, omwoyo wa taata atumaamireko kitange, twetaaga gwe katonda omulamu, mukowoole mu baana mukama taata nga baddayo okusoma taata, tukuyita omubeezi, genda omaamira amasomero, genda omaamira abasomesa abaali bakyawa obusomesa, abaali bakyawa okumukama taata kabaka wabakabaka abaana okusoma mukama, maamira omutukuvu w'abatukuvu, olubereberye wasindika omwoyo wo n'amaamira n'otandika okutonda buli kimu ekijja, naffe olwaleero mukama taata tuyita omwoyo w'amaamire mu nsi yaffe, amaamire mu mirimu gyaffe mukama, amaamire mu bakama baffe mukama, amaamire mu magenda gaffe n'amadda gaffe, yegwe katonda asobola okukikola, tewali mwana wa muntu asobola, gy'olaba tuddukidde gy'oli mukama, we tubadde tuweddemu essuubi mukama, maamire otutonde bujja mukama, tuze bujja mukama taata, ku lw'ensi yaffe mukama, ku lw'abakulembeze mukama, bomba bujja emitima mukama, egibadde egy'ejjinja taata gibeere egy'ennyama mukama, kyusa ebyo byonna ebibadde bitufugira mu nsi yaffe mukama, ebibadde bya covid mukama, yegwe katonda asobola era ayina amaanyi mukama, tukuyita mukwano gwaffe, ojja oyimirire ku lw'ensi yaffe, ojja oyimirire ku lw'abankuba kyeyo mukama, abamu tebalina mpapula, abalala bali ku zi woofiisi mukama, entambula eganye mukama, tebalina basaponso mukama, gulawo enzigi mukama ezaggalwa omubi mukama, abalala bamazeeko kontulakiti baagala kutta waka mukama taata kube kuba watali kkubo, lwana n'ebyo ebibadde bibalemesa, abalala bamazeeko zi kontulakiti baagala kulinywalinga mukama, sookayo kitange, sookayo kabaka wabakabaka, abalala bakola mukama naye teri salale implementi, bomba salale mpya mukama, bomba emirimu emijja muffe, lwemba mukama kabaka wabakabaka, mukwano gwange mukowoole akubumbira ekyo kyoyagala, mugambe taata ntondamu ekijja mu nze, ntondamu ekipya mu nze, mu mwaka guno mukama taata tuguwaayo gy'oli mukama, leka tulabe ebyenjawulo taata, leka tulabe okukyusibwa, leka tulabe ebyenjawulo 2022 mukama taata nga bwe ziri ddabu mukama taata, leka tuweebwe mu ddabu mukama, omwaka gubeere gwa byamagero, omwaka gubeere gwa buwanguzi, omwaka gubeere gwa kuyayaana kuweereza, nga terwe tetunnaba kuweereza mukama, ng'ekibi kirumiriza muffe, yimirira wamu naffe mukama, gwe wagamba onootuwa 10 ku nsi n'ekikumi ku ggulu mukama taata, tujjuze byonna tubyetaaga mukwano gwange, ensimbi zaffe ziteekemu valyo taata, salasala mukama taata, ebyo byonna ebibadde bitwala ensimbi zaffe ne zibulira mu kkubo taata, ku lw'abazadde mukama taata abali e Uganda nga tebanoonya ekikumi tebalaba mukama, bomba bujja mukama taata, kuba ekkubo mukama taata, ku lwasenga omaazi oyo mukama, ayina abaana nga yebaddeyo ku ssomero naye ng'endamirira tewali mukama, yimirira kitange, bomba kyunda tonda ebipya mu ye mukama, tonda ebipya mu baana mukama, twambaze feva mukama, tutonde mu feva mukama, tubumbe mu feva mukama taata, ogamba ekigambo kyo ne kibaweewaawo, leka nga bw'otutumidde olwaleero byetwetaaga tubifune byonna nga bwe tuyayaana mukama taata, ku lw'omukyalo oyo mukama taata awaayo akaddeke mukama, n'ayimirira wamu nange mukama, mweyimusa gy'oli kitange, kola ebyensonga kitange, ku lw'omwami oyo mukama taata nga waalwayo akadde mukama, n'ayimirira wamu nange mukama, mukozesa ebyensonga taata, mukozesa ebyamaanyi, agambe bannange okuva natandika okubeetambula ne mumbejja, nalabawo enjawulo mu nze, nalabawo enkyukakyuka mukama, kyusa mukama, kyusa kitange, kuba watabadde kkubo mu linnya lya Yesu.
kolesa omwana wa Katonda omulamu. Taata tuyimusa obuweereza bwaffe gy'oli, buli omu ne waayimirira okukuweereza Mukama. Bonna Mukama Taata mbayimusa gy'oli. YouTube ngisitulanga ngiteeka mu mikono gyo Mukama. Gw'oba ofuga Kitange, gw'oba otukozesa Kitange, totuganyanga kusittala okulinnya ku jjinja Mukama. Kulembera ffe tugobererenga mu buli kye tukoloberenga mu nsaale mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tufukeeko Omwoyo Omutukuvu, tujjuze mukwano, tutambulire mu makubo gaago obutukuvu n'obutuukirivu. Totuganyanga ku kyama, totuganyanga ku magamaga mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata tusaba bitono naye ng'ebingi gw'obiina. Taata Kabaka w'abakabaka, kola okwagala kusosenga ffe be twagala mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebale Yesu, weebale Omutukuvu w'abatukuvu, weebale Omusumba omulungi. Fuganga tuvaawo, tungamya bye tukola. Taata abagenda okukola kulembera sookayo, abamaliriza okukola Mukama kulembera beera nabo. Mukama Taata abagenda obugenzi kulembera na buli kaseera wonna wotubeera tubeerenga naawe tutulekuliranga mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tetuganyanga okuva mu kisa kyo, tuyimusa okusaba kwaffe n'okusiiba. Buli omu alina ensonga ze Mukama, naye ku lw'eggwanga tukwetaaga, ku lw'abaana abaddayo okusoma tukwetaaga, ku lw'abakama baffe tukwetaaga, ku lw'abo abatalina mirimu bankuba kyeyo abalinnya ennyonyi Mukama Taata abalala bali mu makomera Mukama twetaaga ggwe. Taata yimuka, yogera kibe kibe. Taata we wagamba nti naatonda, watonda buli kimu Mukama. Taata we wayita Omwoyo wo yakka n'akola. Kati tumuyita akke amamire mu bifo abaana we bali Mukama Taata abatulugunyizibwa Mukama. Obeedewo ekisa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebale Yesu, weebale Kabaka ffe bali Omusumba omulungi. Taatule wamu Kitaffaali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe. Obwakabaka bwo bujje, byagala bikolebwa mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Tuwemere yaffe eya leero, sonyiwa naffe naffe essuula yatwonoona. Totutwala kutemebwa naye tulokola eri omubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimwe ky'Omwoyo Omutuukirivu kubeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna n'embe egitaggwawo. Amiina era amiina. Baganda bange mbagaza, twebaza Mukama atutambuziza mu kaseera kano era mbasaba n'obw'owemboofu musheyalingireeko abantu. Baana bangi bali mu mayumba naye nga beetaaga esaala zino. Beegayiridde musheyalinge, mukomentinge. We tuba tulina ng'olina ekintu ky'oyitamu nga twetaaga okisabira mukwano, komentinga. Tujja kisabira, tujja kiteeka mu mikono gya Mukama. Haleluya. Mbagala nnyo, mwebale, nsiima. Sirina kye nsobola bbawa kuba abalala siri balabako oba ndi balabako simanyi, naye nga buli kye mukola nsiima. Abampeera omukisa Yesu, abanneegaseeko okusaba n'okusiba, leka tulabewo enjawulo. Leka Mukama nga bw'atusuubiza okutonda buli kimu ekijja, ekibadde kitabunkanye muffe Mukama akitonde bujja. Mbagaliza olunaku olulungi olw'essanyu. Toweerabira okunneegattangako, tubeera nawo n'okusaba kwaffe n'ekigambo kyaffe Mukama kyatutumidde ne tukisabiramu mu linnya lya Yesu Kristo. Ne tusabira ensi yaffe, bankuba kyeyo, buli muntu yenna, abalwadde bonna. Mukama abampeera omukisa, mbagala nnyo naye nga Yesu yasinga okubaagala. Mukama Katonda atwagala kyenkanyi. Ffe olumu abaana b'abantu twekubiira naye ate Mukama atwagala kyenkanyi. Shalom, shalom, shalom. Don't forget to subscribe. Jaja wange Yesu fuga